nti ekintu kino kya festival kinenge gyekitadde bannakampala ku mutindo ne Kampala ng'ekibuga, kubanga buli woyita kati nnaku zino olaba nti Kampala anyirira alabika bulungi. So I think tulina ensonga lwaki tulina okujaguza nti Kampala waffe takyali biri ebikadde. Kampala mupya nnyo, Kampala yeegombesa, Kampala anyirira, Kampala ayagalwa okugibwamu. Lulana ndubadde tetufunangako festival. By the way, KCCA yasoose okuleeta ekintu kino mu Uganda, ebbanga lyekitaddewo bannakampala tebalina engeri gye bakoze ki, gye bakyamuseemu. So nze ndowooza tusuubire kyebayita fan oba kyetuyita essanyu to the fullest, essanyu ery'amaanyi ennyo, n'okubeera nti buli ojja mu festivals wabaayo ekipya kyolabayo. Nebaza abatesitesi ba festival eno, mwebale nnyo, mwebale ddala, kubanga ekintu kino kigatta Uganda yonna, kigatta bannakampala bonna. Namwe abawagizi abajja okubeera nga mwetaba mu festival eno, mukifuula ky'amaanyi, mukifuula colorful. Nongosa, nongosa, nongosa site yange, jagale kibuga kyange Kampala kibeere green and clean. Kampala tulina kuba kintu kimu ffenna nga twegasse, Kampala egenda kuba yakabi nnyo mu myaka gino egijja mu maaso. Naki omutima nkyokola banga nyoyota nongosa.